kati wulira mukwano gwange ampuliriza atambula ne ettade President w'eggwanga erya America amanyiddwa nga muzeeyi namukadde Joe Baiden ayisizza ebiragiro ebikakali ennyo ebikambwe ennyo oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda General Museveni yori kaguta tebahabulwa okubeera nga yataddeko omukono ku tteeka ly'ebisiyaga. Kakati wulira ebiragiro ebikambwe ng'oggyeko okubeera nga speaker owa parliament ya Uganda amanyiddwa nga Anita Amongo yamaze okubeera nga ateekebwako envumbo okubeera nga ntakyayinza kuddamu okulinnya yadde okusaalimbira ku ttaka ly'eggwanga erya America ne Bungereza. Kakati ebyo ngo bitadde ku mabbali wulira ebiragiro ebikambwe era ebikakali ennyo mukwano gwange ebirala. President w'eggwanga erya America amanyiddwa nga Joe Baiden ono yasinzidde wali mu Security Council olukiiko olukulu lw'eggwanga erya America munange mu White House n'avumirira nnyo eky'eggwanga lya Uganda okubeera nga lyayisiza etteeka mukwano gwange ku bali b'ebisiyaga. Ono yagambye bw'ati wabula nga sinaba kubeera nga tweyongereyo kankusabe n'obuwombeefu vidiyo eno sooka ogiteekeko ekigalo ekyo. Jjukira bw'oteeka ekigalo ku vidiyo eno kigiyamba okufuna mileage buli muntu n'afuna information eno n'agitegeera mukwano gwange ampuliriza. Kale toba na ttima teekako ekigalo tubeere bangi abalabye vidiyo eno naye nga kuliko n'ebigalo bingi oba oliawo information eno etuuke ku buli muntu. Bw'obanga oli mpya mukwano gwange subscribe nga bw'oti okonene kade tubeere nga tutambula ffenna mu mwaka waffe. Nze maze okuteekako galubindi n'okubeera nga nteekako torch okubeera nga tolontoka mu lwogooto lwa waaka. Kati wulira mukwano gwange ampuliriza. Mu White House oba giyite amaka g'obukulembeze wali eri mu ggwanga erya America nga eno ekulembera omukulu amanyiddwa nga Joe Baiden namukadde w'emyaka 8 agenda okuddamu okubeera nga yeesimbawo munnange atava ku Maine agambye bw'ati agambye nti Uganda oluvannyuma lw'okubeera nga yayisizza etteeka lino era President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bahabulwa n'ateekako omukono neva mu kubeera nga ebyadde biiru kati lifuuse etteeka. Jjukira nti etteeka lino lyayisiddwa mukwano gwange ampuliriza era nga okkusanga nga wenyigidde mu bisiyaga ogenda kusibwa emyaka 2 oba okusibwa amayisa oba okuteekebwa kalabba ampuliriza. Ebigambo bino si byange wabula byayisiddwa omukulembeze ne parliament yonna. Kakati munnange America neewa ebiragiro ebikakali ennyo era ebikambwe ennyo. Jjukira nti eggwanga erya America lyali lyalabula dda n'okuwoninga ne bawooninga nga wano beegasseeko amawanga aga Europe ne bagamba nti kemugezza ne kabatanda etteeka lino ne muliyisa eyabalula egenda kuba esiridde kagenda kubeera nga kabajjuutuka. Kakati President w'eggwanga erya America mukwano gwange ampuliriza eno yagise tragic violation of human rights. Tragic violation of human rights nti kugamba tragic kandi badde nga katyaba oba katuubagire bakatyabaga kugamba okutyoboola eddembe ly'obuntu okukyasingidde ddala okutyoboola eddembe